إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، أبكر الزبالون جبابي تيبوا متين دامالون جاء الله سبحانه وتعالى كتساني وكبيرا غتتين درزا كتساني وكبيرا تسوتا kutusaanye okubeera nti twawula ebizibu byaffe byonna byonna ne tubizza gy'ali Allah subhanahu wa ta'ala, obulamu bwaffe bwonna ne tubuzza gy'ali, byonna byonna bye twagala y'alina bitumalira Allah subhanahu wa ta'ala. Singa tuddukira eri ekirala ne tutagenda eri Allah subhanahu wa ta'ala, tetuba basiraamu, tetuba basiraamu ab'ebitiibwa. Tulina omutendeza mu bulamu bwaffe bwonna, buli mbeera yonna gy'otuukamu n'ojjukira Allah. Tolina w'otuuka nga awo n'obusiraamu tebukola, buli wamu ddiini, naam, buli wamu ddiini, ddiini nga bwe boogera. Abamu bakiwulira bemuga nti buli kimu ddiini, ddiini, naam, bwe kirina okubeera. Bulamu bwo bwonna bwonna ogenda kukola okuyingira mu mbeera efaanana etya, jjukira Allah subhanahu wa ta'ala. Jukira esomesa ya nabbi wa Muhammadin sallallahu alayhi wa sallama, yensonga yakutonza, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tumagalwa kitiibwa Allah sokusira sene emirembe ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama. Yatusomesa buli kalungi konna Allah kayagala, natwesambya ebyo byatayagala Allah, nabinnyonnyola bulungi agenda okufangama n'otubitegeerekese bulungi nnyo byayagala Allah n'ebyo Allah subhanahu wa ta'ala byatayagala, nga nabyo abinnyonnyodde bulungi bi abi huwa wa ummi sallallahu alayhi wa sallama. Nkola enebanga weeri mu buli mulimu gwonna gw'oyagala, ensaala entuufu gye yasalangamu weeri, bweba zaka yagitoolanga atya weeri, hijja yagikolanga atya weeri, buli mulimu gwonna okuba kutendereza Allah, akari yazireetanga atya, mu kifo kirimu yatuukanga emikono yagiwanika ati yagisitula, yagisitula bati yagisitula, obujulizi bwe buli bujjudde bukubyeko mu mbeera ez'enjawulo. Ebitiibwa kye tulina ffe okukola kunoonya bulungamu bwa nabbi sallallahu alayhi wasallama bwe yatukubiriza okubeera nti twekwatako bwe tuba twagala okuwona. Ebitiibwa balungi, mu mbeera ezimu ez'enjawulo zetusaana okubeera nti tukoonako leero ye suratu al-Fatiha eno. Tuwulira nnyo abaddu mu nkuŋŋaana ez'enjawulo bwe baba bamaliriza okolera bateeka al-Fatiha ne bagisoma mu bwangu obw'enjawulo, awo ne bamaliriza ne bayisa ne ku mikono mu maaso. Twakiraga ti nakyo si kituufu, si kituufu, si kituufu okuyisa emikono mu maaso, bid'a, kubanga obujulizi bungi nabbi sallallahu alayhi wasallama nga asaba nawanika emikono egayira Allah subhanahu wa ta'ala, ne tumulaba nga ayisa emikono mu maaso. Ogwali musa omulambo we twagulambula ne tuleta ebigawo by'abamanyi abanene ku nsonga eyo. Naye ensonga gye tuliko ya al-Fatiha, bamala okwogera bagira oba abadde basaba dduwa al-Fatiha ne bateekamu ne batandika okubeera nti abagisoma. Era bangi abamu ku bo mwana wattu ku mirimu egy'enjawulo bakozesa nnyo al-Fatiha, babadde Qur'ani basomayo Qur'ani duwataagiteeka sallallahu alayhi wasallama, naye al-Fatiha yo bagiggyemu nnyo. N'obalaba nga omwana wattu amala okusoma Qur'ani bw'aba amaliriza n'atekako al-Fatiha, maliriza abadde basoma Qur'ani bakuŋŋaanye, nkuŋŋaana ezimu ezo zitali ntuufu, ne bagamba yaqul al-Fatiha ne bagisoma.
abamu ne baba musomesa ngabadde amaliriza darusu ye azokusomesa kubakkiriza era nayaga alfatiha n'abalala n'abalala bangi mu mbeera ez'enjawulo zonna olw'abalala bwabanga bamaliriza babadde balina agreement ze batuddemu bamaliriza okukola mu lukiiko ki ng'okola amaliriza ne alfatiha ne mu mbeera endala bamaze okuwoowaawo kwabwe kubeerawo ekiddakaawo alfatiha kyonna bakikozesa nnyo nebabeera nga bagireeta mu mbeera ezifaananako bwe zityo ibadallah n'embeera endala ez'enjawulo abe bityo abakkiriza tukimanye nti ebyo byonna byonna byowulidde n'ebirala byebimu ku bizuule bye tulina okwewala tutereeza eddiini yaffe tugikolenga bwe yagisomesa ow'ekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallam etuwa obujulizi bwonna ti nabbi ekyo yakikolanga era tokkirizibwa kwawula alfatiha nti yo ku mikolo bwe ti ku mbeera bwe ti gye tulina okugisoma bali ne bwe ziba aya endala eza qurani eno tusomerewo aya eno kujjako ng'olina obujulizi okuva ku ekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallam era ekyo bw'okikola ekimu ku bibiri nga sahabi oli abdullah bini masudi kyeyagamba sajja bali bajjukira bye yasanga haditha eri musunanidaari mimpanvu batendereza allah ono bagamba kabbiru mia sabbihu mia batendereza balina mu muzikiti yabagamba nti muggudde omulyango gw'obubuze au huditum ila ma lam yuhuda ilaihi ashabi rasulillah imma antum fatihu babi valala muggudde omulyango gw'obubuze oba mwe musinga abasahaba bawekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallama kati mugamba alfatiha nti bwemugikozesa muba kububuze temulinaamu mpeera naam temufunamu mpeera ng'era bw'olabira ddala akola omulimu omulala gwonna n'asaala eswala ye yaisha n'asalira akamunaana omulimu gubanga omulungi ne talinaamu mpeera kubanga teguli ku njigiriza w'ekitiibwa muhammadi sallallahu alaihi wasallama n'ebino ebigisigadde gyonna waliwo essuula ez'enjawulo ezajja alfatiha egikozesa nga ruqya hadithi abu saidi alkhuduri kikisobola ogikozesa kubeera nti osomerera ku muntu ogikozesa okwesomererako okusoma ayatul kursi ogenda kwebaka obujulizi obuwe buli okubeera nti allah kuuma nakutasa shayatin soma qul wallahu ahad qul audhu birabbi lfalaq qul audhu birabbi nnas zajja obujulizi obw'enjawulo naye ensoma nye tusomamu olina kukola otya ozikozesa otya byonna byajja naye bwe kibanga tewali bujulizi bwa ssuula eno kugijjamu alfatiha mu mbeera ezo ez'enjawulo ezimu kuzo z'owulidde kuba kuzuula kwennyini tolinaamu bulungi bw'ogenda kufunamu byagamba haditha aisha radiallahu anha yetumanye obulungi ffenna etuufu eri mu bukhaari ne musilim man ahdatha fi amrina haatha ma laisa minhu fahuwa raddun yenna azuula mu ddiini yaffe eno kintu kyonna kyonna makuba eddala yagamba eriri musilim man amila amalan laisa alaihi amruna fahuwa raddu yenna akola omulimu nga teguliiko njigiriza ya nnabbi kiragiro kya nnabbi nsomesa ya nnabbi sallallahu alaihi wasallama gugenda kumuddizibwa hadithi nabuso nabi daudi era empanvu yagamba wa iyakum iyakum wa muhdathati l umuri fa inna kulla bidaatin dalala yali atwewaza atwesambye ebintu byonna ebizuule byonna biwabuwabubuze tolinaamu bulungi naye bakirungi ate kirina kabi kinedda togenda kufuna mpeera mulimu ogwo noonya obuluŋgambo bw'ekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallama era byatugamba hadithi ya irbas ibuni saariya radiallahu anhu sunani tirmidhi n'ebitabo ebirala hadithi ntuufu alaikum bisunnati wasunnati alkhulafa arrashidin almahdiyina min baadi tamassaku biha waadu alaiha binawajith wa iyakum wa muhdathati lumur mwekwate ku nkola w'ekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallam sahaba baabanene yabaddako abajja oluvannyuma lwe yabenyweza ku nkola eno ennungi gyenywezeeko nnyo kwase amannyo gano amagego bajja kuvumira balabe nga diini mugireeseemu olujanja buli kamuwe ne kano nako bida buli kirimu bida bida ebajja kubigamba nenywerera ku nkola eyo gye yaliko w'ekitiibwa muhammadin sallallahu alaihi wasallama ati emirimu egy'enjawulo ensomesa ya nnabbi weeri gye tulina okubeera nga tugoberera so siga nti tukole tetuzze tulaba bano bakola bwe bati nebano bakole bati tugambye nti ero ebwe kyakaaka bantu bagenda kuwoowa
jibasookezi mu kwebaleta nebateekawo alfatiha nebateekawo nesuula endeesa n'obujulizi ng'ate enkola ya nabbi weeri imamu tirimidhi rahimahullah mu kitabo kye ekya sunan enkola eno yagireeta n'omuyango yete nagababu majaa fi khutbati annikah nabbi yakozesanga bigambo ki bye yaleetanga ku mukolo guno ogw'okuwasa gw'okufumbirwa naleeta hadithi ya abdullah bini masud mukubigayo ibuni lqayimu aljauziya alaihi rahmatullah bye yaleeta mu kitabo kye زاد المعاد ويقامت فصل في هديه صلى الله عليه وسلم في أذكار النكاح مريانغونغا يقال كولاغا بيشي النبي بيا سومانغا ولوسكو خيط مومبيرا وانا جيندا بجيندا كفون بيزا بجيندا كواس ميكولا وجيو كوا وجارينغا جيتيا ناقام ثبت عنه صلى الله عليه وسلم أنه علمهم خطبة الحاجة نبي واسمس خطبة الحاجة جيبا كوسا وهي الحمد لله خطبة يقول سانغ النبي صلى الله عليه وسلم يجي أقول عن عنيو يمكن حديث رين دل يا ضماد سجى يجي عن عقام أنت يقول لك سمير النبي وبالي نيم بواج النبي نبي مسوي بيجام ينابي يهونيا نلا بانغ بيجام وبيرونجي إرم سجى يا ما ناس سلام كنا كريز الله سبحانه وتعالى كتيمام ابن القيم نلا بيه تنا كل جن كل النبي بيجام وبينو الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إذن نبي أبيكو السانغ صلى الله عليه وسلم كم يقولون قبنا نامانا ينقلقوا آيات يزيني من سورة آل عمران يسوكا يزيني من سورة النساء يسورة الأحزاب سورة آل عمران يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا سورة آل عمران يعني يا سورة النساء يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا سورة الأحزاب يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما غمر ابن القيم بيت مشتبة زاد المعاد ناقام قال شعبة شعبة باموزة ويبوزة قلت لأبي إسحاق يبوزة مكوى من يواتى أبو إسحاق رحمه الله هذه في خطبة النكاح أو في غيرها kino bakikozesa mu khutbatu nika nga nikegenda mu maaso oba ne ku birala naagamba nti fi kulli haaja mu buli nsonga yonna ensonga n'oba ogitandika kirungi otandike n'ebigambo bino otandike n'okutendeeza kuno Allah subhanahu wataala n'okusoma ku ayati zino esatu zeyakozesanga nnyo ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama bakisaba bitiibwa kirungi kubeera tugoberera mulungamba w'ekitiibwa Muhammadin sallallahu alaihi wasallama mu nsonga zonna فإن الخير كل الخير في الاتباع لونجي بونا بونا بولي مكو غوبيريرا وإن الشر كل الشر في الابتداع وبيبونا بوما نيو بتغامبي كبولي مكو زولا نوزولا چونا چاتا كولا چاتا تامبولي زاكو بلا مبوة صلى الله عليه وسلم بوبا بوبي بوبوليكو نيرابو وانا نيرابو تنوني وقاتي كفيتي أكلمو بسمي القرآن كتبسمي الفاتحة الفاتحة بي simbi naye nkola gye bakoze si ya nabbi sallallahu alaihi wasallama tebalinaamu kalungi konna konna mu mulimu ogwo kati enkola eno ya alfatiha ku mikolo egy'enjawulo kuwasa nkola egy'enjawulo maze okusoma qurani bakuŋŋaanye bamaze okubaako kye boogera kumaliriza alfatiha tekiri mu njigiriza w'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama tubeere ntitukyewala tudde ku bulungamu obw'ekitiibwa Muhammadi sallallahu alaihi wasallama بارك الله فيكم وجزاكم الله خيرا وفقكم الله تبارك وتعالى لما يحبه ويرضاه